njagala oyogerere kuno buli kintu kyomanyi kyoyagala omuwalo yabeere njagala akakaza ako kafenga kazaala njagala omwana akafiire munda makanze ngeetaaga jajja muwanga jamumpangira amakagano ngaye wawanga akatono ku njovu n'owanga omuwavu kamuje n'owanga omunene kuwa ompadde enguzi nneme kuddamu kwogera ku mwana njagala mwana netto yetuuse n'okujjula nasima endala ngera tonnazaala Chitufu tewali mukama. Mukama rachinze. Rachinze cha magero change chirudeyo. Gwetoma nyinti wetu mamu makago mukazi. Oba mazeke emirembe ekyalo kyonna kyogerecho. Eranzo mukalu kalu. Nze nevude mwe kugamba. Wansanga juzi ngandi wakafuwe mindi gwe mbwa gwe. Hey, nakusanga ojifuwa. Hey, hey. Nga... Atu wa sozale. Abe wa mweche bagala. Wabila mwana. Nze njakala gwe. Era nkwetaaga. Mwami. Mbade njagalo wa sirozi. Andekamu na awu. Chachacha mpisa. Binabia senga ukubela nga kuyigira. Toli mpisi. Kela kumachua wase. Na mwogu. Era mwami onywa mwenge. Mwami. Adi wase. Sikala Who's the chocolate?